Tubawagale olwaleero lubadde lwa kusisinkana bakulembeze ba Nuupu mu bitundu ebya Kigezi era nga abakulembeze bonna abafuga ekitundu ekyo wansi wa Nuupu nga bakutambula wamu ne Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine munnange olwaleero basinkaniddwa era nga Chairman Nyanzi Muntu wa Watu akulira kunga yabasisinkanye abakulembeze ba Nuupu ku mitendera gyonna mu kitundu ekyo era nga olusisinkano luno lubadde lwa kyama olubaddemu ebigambo bingi ebyogeddwa, bingi ebiteeseddwako, bingi ebikooneddwako, bingi ebiteekeddwateekeddwa ebirina okugobererwa okulaba nga Nuupu esigala ku ntikko ebeera nnamba emu era ne yeddiza obuwanguzi bwayo, ne yeddiza obwo munnange Yoseeri bwe yabba n'agoba bannayuganda n'abaggyako obuwanguzi bwabwe n'abaggyako munnange obululu bwabwe oba obwanyi gaabwe ge baateekamu okugenda okulonda ne bawaayo buli kyabwe okusobola okufuna obukulembeze obulungi era ne balonda Kyagulanyi Ssentamu Robert naye Museveni omubbi omunyazi omukaafiiri omulyake munnange nabba obuwanguzi bwa bannayuganda. Kati enteekateeka eziriwo za kulaba nga buli munnayuganda munnange yeekwatiramu abeera mu kintu kino okuzza obuwanguzi bwe, okuzza ebyo ebyabbibwa Yoseeri Tibuhaburwa era ng'omulimu kati gutambula bulungi kubanga buli kimu kitambula bukwakku. Tuli wansi eno ku ground okulaba nga buli jjinja eribadde terinnaba kukwasaganyizibwa tulikwasaganya tusobole okumaliriza era tusobole okufuna ebirungi bannayuganda bye bayaayaanira, tusobole okugoba abasajja bano mu ntebe, tusobole okusigala n'entebe eyo nga bannansi abaana enzaalwa ya wano nga be balina obuyinza ku ntebe y'eggwanga so si abo abagwira abajja obuzi nga bazunga ate babeere nga be bannannyini ggwanga lyaffe, be bannannyini buyinza, ffe tubeere mu kukaabanga obukaabi ate bannansi mu kulomba n'okusaba batuyambe tekijja kusoboka. Tulina okweddiza obuyinza nze naawe era gwe mulamwa guno ogulimu okulaba nga Chairman Nyanzi owa Kunga akulembeddemu buli kintu okulaba nga ebyo byonna ebyasoba bitereezebwa n'okuwagala obwongo bwa bannayuganda tuve mu comfort zone wabula tulwanirire ensi yaffe, tulwanirire eggwanga lyaffe, tugobe abasajja bano tuddemu tweyagale. Omulimu gwe tuliko eno munene gwe amaaso n'ama